munange nga tebansindikira kiripu kiripu nga gyebansindikira nga laka ali mu studio yeekalakasa yesejaitana yesejaita bana abantu kambabuulire nti omuntu ali mu ekyalo omulabirawo omuntu eyakulira mu kyalo omulabirawo kati balina balakinga ejalowooza mbu ayogera nnyo oluzungu nze naawe twasoma mu ssomero lyerimu just olimba abantu nti oli muto era nebbaluwa gyewabadde olopa ku polisi ng'otaddeko myaka gya wansi please watch your mouth wasoma nange gombe kati kankumenyeremu muwala ggwe nasoma naawe gombe saagala olimbelimbe nali eggombe mu 96 waliyo gwe lake wali gombe wekyusa mannya yegwe rahma mbabazi saagala kummanyira ate kisusi nakuvuddeko nkuwadde n'ekitiibwa ali mu studio awanisa amannya ati yenaye nkusomeremu ebintu byo olwokubanga nkuleka bulesi osobole okukola wano kaleediyo n'okyusa amannya yegwe rahma mbabazi nasoma naawe gombe saagala kummanyira nnyo ate olwokubanga otuusa wano newekyusa nabantu n'oba wa pikica endala nti yenzeraka embabazi gwe oyagala kumanyira nze nkuyambye poliisi empisa eyaffe ngenzeeyo ali mu studio negaikati gwe gayitano fala agapalepale g'oyambala n'amayuuga nja kuddamu tolina kyoyinza kunkola gwe kigayitano oyasamirani wenna oli awo wagenda newebaka ku mukazi ku tv owa wajja n'obulwadde obeera mu studio kwezinyazinya nga gummanyira gwe kigayitano n'ebyo ebipalepale by'oyambala nze nyinza okugenda mu big brother nenzira nenkola capital fm oli musiru kiri mu studio bampeereza kirake wekyebuusabuusa nkuwadde ekitiibwa nyinza n'osalawo neŋŋaana okugenda ku poliisi yonna mbwaggwe oyakummanyira nkuwadde ekitiibwa ŋŋenze ne ku poliisi I try to respect you ate okola vidiyo mmanyira nkukolere vidiyo gwe wambw ateeka amannyo ku ngulu ng'embuzi ennume I've never seen this man. The man, we talked about my family. He crossed the borders. Kaliwulira falo ono omwana wa bebekulu yavudde mupiira national student national player at 16 ensi yonna ne bawo nga mwali mubadde muvuma omwana we obadde wano bawo naawe muvuma pulezidenti ne mukazi we bawo avuma wano famire z'abantu yavuma famire ya bebekulu kati gwe weeyogeza abaana bo beebaani nze nina abaana gwe nina abaana nze isimu oyinza okuntiisa toddamu kummanyiira ne byenagenze ku polisi nyinza obisazaawo gwe mbwa ne tuluteekawo olutalo nendaba gye lukoma golooza ntya nnyo nti nogenda kumpangula ntwale mu komerambe eki toddamu kunsinikirako mannyo gakulinga embuzi ennume kiri mu studio kyebuusa kyesibaasiba obukaaya bwaffe oba weesiba nnyo obukaaya nga wagenda n'ofumbirwa mu kyaca ate oli musiraamu ate oli mu bawo ye kanyoomoozi weeraga nnyo nga wooli omusiraamu mmwe abasiiba ku guni gwe muwala toninnyako nyinza okujeema buli kimu obadde wano muvuma gavumenti kati ate kyetwala ku poliisi zaffe nti kiroopa ate kibulakamairi nga poliisi mbu poliisi nagigambye era I know you will not do anything to him. I respected you. I even told Farida nje Farida sina buzibu n'omuwala twali tuyomba na mwami ti n'obitwala nnyo wala azifu famire yo y'amaanyi abaana bo beebaani naawe nze sirina baana tontijjiranga naawe toddangamu n'ontijjira n'obwana yana kati dayoloope banzizeeyo kale bansiba ate wenna ddayo ngenda bagamba muntwale butwazi mu kkomera ndaba ebbanga lye ngenda omumalayo nja kuddira nkuddemu ekintu kyekimu saa kummanyira waliwo ebiwala egimanyira okiyambye okiwadde risipekiti ŋŋenze ne ku poliisi nadde sigenda nakgendayo nyini kase netutteyo ame law abiding citizen bagambye byali bya kampeyini si byamaanyi ndina redd okukola ki omwetondera kyokka nga kinkolamu vidiyo eggulo nyeninwe kibuukabuuka mu bbanga obuukira kwani gwe gwewayisizaamu eno gavumenti toddamu kummanyiira nja okukusesebbulanga wenna kusesebbudde ndabe woonoddayo loope penge yabikugambagamba dda wamuloopawa
chichichi manjira wamulopa wa pengi kati dayo bagambe oba ansibe kale ingeze and alopye byekisiru wano manyi bawo abantu bavumye ne family ndete wano tweet bawo ze yavuma family ni first lady nzileto bolo za isinza mulopa todda mukumanyira gasia kati ne wa Farida sicha agenzeyo genda baba nchime buchimi sicha agenze Farida sicha ze sigenda bijja mu bi mitigation abantu balowoza okola kaledio kati banayo olina gufala gwe kudemu okola kaledio ka Capital FM nzolowoza olwokola nyonkolera ngonkolera golu nekyamanyidde kikola ku Simba kiina ebiiso biringa ebitungulemu ebyentula kikola ku ledio mbusimanyi ka program mbusimanyi ka lasabiki kiri awo abantu bampeeza fesi yakyo toddanga mukumanyira gwe kikola ku Simba njana nyiza n'okujja ku Simba n'enkupikinga mu drone n'ogenda toddanga gwe kigayitano toddanga mukumanyira n'ebyo ebipale n'ebinyo kyezinisa zinisa oli musajja mukulungo dda buli kayimba akaze nekyezinisa nekikola akolabe giwanolonga fane wegadangira ku TV buli muntu n'ategeera toyinaamu wadde that's why you lost omuntu gwe batambulizaako mu helicopter ogenda olabe n'omukulu laba bwoli n'omumanyira kubanga okera kukola ku Capital FM ojejembera kwani gwe ni zero kupikinga ne drone nenda bachokolawo gwe gaita no kupikinga ne drone bila munawo wenyine MP fetu febale seno government buli ali against ino tojogera ko mubadde muwagira people power ku radio bwa mate kati oyogera nani todda mukwogera gwe chi district kanyomozi kijira gataba mbu simanyi fufa president oli fuba pre ngoli president wani chi omanyira ni gwe omanyire tuyisemo isamu government omanyire tumbavu gendo olope gendo demwondope gwe mubadde mwagala government egwe nabalopa lopa de wabajeno gwe ate bajabago bane ku radio ne kirega gagoye muno sim o oboli musilamu nyo che cha kufumbiza Patrick chi Jira yayogedde ku baana bange nyinza obadda muze sirina baana toddanga muno mmanyira kiri mu studio kikozeekoze mu video banneno kambabuulire kati kambabuulire ddala ogenda olwope nali nsome gombe nagendayo mu 1995 waliyo gwerake olimba mboine emyaka 3 oli mwaga aga wobate wasoma gombe gwe nfe mu 95 gwe ngate wali gombe babantu bakalichuletingemu wobasiye gwe rahumambabazi bakalichuleting otuka mu kibuga ne mwefula kubanga mwagala okutta date gwe mwakole mabega kati no wetu mebya amanya mapetu fit in society na roza musimanya mu 29 you are not I can bet on that you are not toli 29 toli even 31 kubanga omuntu omugezi mubulide time frame okuva 1995 mpaka kati bale emyaka gibemeka kati mbuli omwana okuva musoma omwana wasomero gena mwesi wana bale emyaka emeka gata kwejo jolowoza jaino mbulide figa bali mbanga abawala bonna nomulekera nti kale oli 29 genda muji musitule ebyuma firawo era lwaki wo okola video we piko omukka woti ne weekwata oti n'ogezaako teeka amabina mu bbanga lwaki olowooza kubanga olina osala ku myaka kati nkyogedde ekiba kibe nze ntya kkomera gwe fala nze sitya kkomera newe bansiba dda omumanyi bulungi isima nina abaana gw'otijjira nze nyinza okukusasa ebbula noddamu n'oddayo n'oloopa Ntunga tebayina mpisa. Ondopi ebintu bya kisiru. President Museveni bano bavuma family ye ni mubawe ye nyini avuma family. Navuma ba first son. Navuma ba first daughter. Bali mu politics nga tetumulopanga. Abantu nga batuvumye. Abantu nga bavumye family ya bebe kuru. Zuena. Abana. Biata. Bali mu politics. Family yu yichi. Family yu ekijojo naye family now I say it he has crossed borders lwaki toyogera olutolo ku radio oli mutolo
Neye fulanga nti Beyonce toli Beyonce wamu weli mba we sudia we sudia sema nyimbo kachai kama ndi talk on family matters abantu abalina okwogera ku ebyo bya family serious matters tubamanyi kyovula aba you waste your time to damu mbu I never seen this man a man I've never seen my dear ono somye naye osomye nange mu bibiina nkumanyi olina okugamba tomumanyi because by kugamba omumanyi kitegeeza oli muntu mukulu kati olina okupuritendinga nti tomanyi nze nkumanyi wava gombe ogenda ku taiba wava gombe ogenda ku taiba kati ddamu ndoope okuwa ku kitiibwa ate okitwale nti no mmanyire nkuyambye nsazeewo mbeere na ambo nsa I don't apologize it's my don't King Kong will take no intimidation at all. Gwani. Inani yani nyibade. And kone chigayitano. Chileze muli evinyo. Nieni, nieni, nieni agatama. Gendo ndope. Katiba demu wampite wa ofisa. Yes. Kubanga njabu oza. I will kuoza. I have lawyers. Tumanyiruaga wagizi ganopo. Tumanyiruwebi wagizi vya nopo. Wobanga no government ojagala nyo nga wasobola no genda ku police no gambo tebajja kuyamba bagenda kunfevaliga kubanga mpagira musebe wogira nupo badogira Bobi Wine akuyisemu president wo Garcia Bobi Wine akuyisemu kyogera ki musirimu politics wanda wana kutatula babitwe tetuma iyo be mukorane bao chipukirimba obaddo wagira nupo tuli ba dembo kuchima tuli ba dembe Fetu isiza mu presidenti Museveni naro. Toiza kunti isati isa gwe. Ebivumo bemufumye Museveni nekabako kano kakanyomo za inama tama ngomu abirida seriraka. Mwobimanyi. Omanye ebivumo kanyomo zibyavumye famile za abantu echo chibache chijiro ogu togu na agatama. Gendo urope kati. Gendo urope ndopa ne wajeno Museveni. Nyini ndopa. Gendo ndope. Inanga wali gendo ndope. Todanga muno manyira. Obo ya gala lwe gulewo njo kusesebula. Oveo nga bino bizonto embua. Mwenyezi na, ya kedeko simba, na atu gamba. Chuna chino gutwe, chiringe nsuju. Mwenye kari akari, ya tu gande, tutekole mwa kabadi tuevo me. Inze na mwe, oli musiru, okera sumulu la bidabo. Oinenga tozita mwa mazi. Okoze de kusimbe miaka kumi nebi jo ito ina desati ya mitwale itano manyire gwe mbuwa nze njo gire na ayo kumacha kusimba. Mwevichima nchi domo ole Garcia. Kia male ya baleta nemyoko gwi. Totankula akabati akabikuse. Penge ya kugamba gamba devi ntugungate wa mulopa. Kubanga wa nopo. Buoboro wazambu nze nyinzo kutia kubanga gora. Nze mbade ngenda kuyamba kubanga Farida nakaziwe. Mwe chitiwa kwa watu gambi atu mitigating. Nika tuba omanyile. Sijia genda yonda vichu ogendo kunkola. Sijia. Kata sijia. Harega lega. Ne ye giza. Ne ye pika. Ye kubobufana ina ye pika. Mchapos. Ebe biyabana bato. Stop living in fantasy. Tuwa tuli mbali mbambu simanyi mbubilopezi wawa. Mbe, hii cross body, hii cross luzungu chino luoyo gina luzungu luchiga. Gwe sengaba fani wangi na wagani tuwantute kukupolisi wanchi wani koze. Na kuyambie, I am a civil person. Ne polisi na jigambi, tawali nyo chamanyi. Baba deba nupu, baba gira Bobi Wine inga bavumea. President batuvuma kati bibadde wabo naye waba awulira bubi as a woman kangende yo ti mugambe sorry tia ninkubira ne Farida ne mwa Farida extend my chi kubanga tuli mukudda wonga abantu sebo nga nkolira video jo nga avuma nze nga insulting nze nga amanyira nze gwi muwala Welega lega kwani, tondega mumbala kaso, nkwega yi debambi, tondega mumbala kaso. Gendo zirege mukanyomo, zisimanyi district, zireja, muno, simanyi akulida vya mpire mbuwe yo Garcia.
nzitonde gamu mbala kasola kebambi nkwega ili de kubile die mifana nyivyonga wepiso ngomimi olubuto olinga simanyi muno siba muna solo tepu no kakanyaloto ino kakasa abantu nga uina figa waa feyo natuima nyivya ango yewela wezijivako bwa ngodao ngo uina uwawela we are fatuli besti totu nyigira bambi nga wandi ili deko bugati muwala nga wanti kideka amanyo ne kiri kiri kimuddu awulira kigayitano kati gwo omusajja omusegu addira ne bakutunuzaamu kamera n'ozannya pono nga tolowoozezza kusengaawo maama wo kojjaawo gwe alidda tebwoti oyagala kwogera nange kafiruna mbwa oyogere nange gwe atasobola na kufuna protected sex ku TV nga n'omukazi tomanyi gy'ava wamala gakwata bukwasi n'otandika okwegadanga nga tolowoozezza na ku maama wo oba ali ku TV embwa gwe oyagala kwogera nange wadda buli muntu n'omusasamaza abakubiranga enduulu baddawa ne bw'oyita muwi n'abantu tebakujjukira okanda kolako ka Capital Radio mwanaligundi alese oluyimba lwekyole n'avaawo nebazinaazina felista n'aleeta nebazina waliwo n'atamanyi kuzina yenyenya bwenyenya nomugabambi walwa mu village ojjo otulabeko nga tuli awo tulabe ng'egibabaala mu city bannange villagea nasinika programu n'etambula tonsinikirako amannyo tonsinika nze isima ate mpangulukuka nze notya nyinza n'okutegako ku Capital n'enkutomentinga n'enkuyisaamu eggaali yange yabakombaganga n'enkutomentinga n'obulamu ne bukute n'owulanga wenna weekyayi toddangamu toddangamu amesimu ezikira baganda bange ndi munyiivu nnyo kubanga I respect women. I give so much respect to women. I am a very humble person. If I make a mistake, kubanga ndabo muntunga ekintu yetaga just sorry, I go out for that. Nze police yankubira nebangamba isiba you will come on your convenience and I went. Era nebangamba tisima tukwewunyiza nyo you were law abiding citizen. Nensoma mu biwalopa nga byonna bambi bo officer bala bagabeji. Nonsense nebangamba isima tuine emisango mingi ejiri serious. This is just a petty thing. Watch them mitigating awo nebigwa. Nebangamba officer it's all right. Tis era bangamba kokechi mawandika wano nebikola bulungi I followed due diligence. Nebangamba isima tie changu nyo chi. Omukazi mwetondere ningamba all right ninkubira mukwano gwe Farida nga Farida te kubanze setonda nze setonda tulina biwandoopa awo newe bandingambye ti bantwale luzira isoke era jandibadde myezi mukaaga nga nkomawo akati nebagamba kakubire tukubira mukwano gwe kubanga era Farida yankubira nangamba isimoyisiza bubi nnyo ani lake ba mukwano nga Farida mwana kale ngenda kujja mwetondere ti even olunaku terwayise nga bampereza video nga demu atanvuma bubi nnyo kati oyo demu ayagala mukolere ki kyokka wanuupu ayina n'omulimu mu gavumenti gy'abadde ayagala egwe ate abamu aba gavumenti abawagira musabe tetulina na mirimu kyokka mu gavumenti gy'ayagala egwe ate mwe bavumira buli muntu bawa abadde avuma famire ya bebe kulu bubi ne bwogendo laba tweet zonna yomu kubabadde batomenti ng'omwana wa bebe kulu kwano ku mupiira yomu kyokka yo yayagala bawe famire ye nnyo ekitiibwa tolinnya gye gava mukama Katonda abeere nammwe ab'emikwano nyiize nnyo naye nsaba mukama onzikakkanya obusungu nze wennyiiga mukama Katonda omuntu oyo anjagaliza ekibi sirina kirungi kyemwagaliza kati okuva ne leero mukama Katonda sirina kintu kye nkwagaliza lake wallahi bilahi talahi we ndikusanga mu ggulu nja kufuluma ngende mu muliro kakati gwe ne bbaawo ninda batekako kagundi kabulaka sport ne we ndikusanga wa ne we najjanga Farida mpisi ojja tuula wantule wano meeting Farida ajikole kontambule ngende nze ndi very cold blooded I am very cold blooded I am very cold blooded nze wonepankamu. Tontijira ko muwala.
nonya banno be mukola akola bino simanyi groove ba kasimanyi kacha yoyobere yo munyumi embozi za mwe tonte kam simanyi nyanyo this is the way you are over assuming importance so important kwani muvumye wano kabaka bawo ye yakulembera campaign ye yavuma kabaka mugulu wakwanga batu tetaka ya bobi wai nawe mula kabaka na avuma kabaka bawo ye abadde wana avuma abakungu neti bamujanga na ku Twitter foje tulinako ato oyogera bawo yasibya tomentinga family za abantu gulowoza muri special Masimanyi, na yazi bandi, wichazi bandi, mbwe njerele cho chikanyomozi. Ogo gusiru gojayo mbantu mbu mayazi bandi. Katidayo kwa police. Eno video yinanga ajirabye, CID bajirabye, banda vye nti ndi muntu wampisa, nerese, nzikiriza mitigation. Nzikiriza, hata dewo mkodiyo kodiyo, mbosimanyi, haino kweto ndela kukamera gwani, gwani ya mpama teka, gwe wakola wanokaledi, owono, mpama teka angani. Ndi mwana wanyoko onze, ndi mwana wanyoko gomanyira, uwanku inakaka Oluganda luo na gwe, todamuno manyira simanyi kanyomozi district. Gebera muri nebitame bikuzimbye ngo omuntu abaseriraka kyonna kimbe simanyi president tonyuma ni olya oli gumpi olinge juli nawo yagala kwogera kufe twamira no buchupa chupa aba enale eno fe twagisiza mu government bobo yagala lopa gendo lope ku police mama oji yakola ya family ya mujobo lopa ko se ya fege tu protectinga jobo manyira Ewo waka mumuhumu welezo yu gatetei. Yesi basi ali pretending anti timunadini nyukumbi. Ali imba. Ama mbagala nyomu kama katonda wankumile. Mwebali nyomu mwebali yedantiu next time.